Wewa umunyua nyituchi hata ambudefe na urunako urualero wakati mkongiro kubanga tuweke nenya binji ebita ambulide gojo inzo kubanga totuse na eka uzitivu mwe chetuka yo na esumuro kubangi gakuso mbira nega kuletera nsaba tumalato kubanga tudako elimu damu guanga ilia Ukraini atumaloku tunulido msajja mkula manjidu anga Volodymyr Zelensky avunde ati mkadeka no yecha ankura yecho siza kunsonga zo kubanga waye bitundu ilia basajja abeguanga Russia, olwe bitundu bisigadde bisobola okubanga biyingira omukago ogwa NATO. Anti bakugamba nti ebuka tebiraganye bikubagana empowe emirundi mingi kati ne musajja mukulu Zelensky emirundi egimu agenda maso n'okubanga awulirwa ngalika ekikyamu. Olumu agenda maso n'okuba kubyayogera ati ne wayita enzingu 2-3 n'atandika kubanga bwati ayogera birala. Olwo ababyanguya ne bagamba nti nedda we yayogeredde biri yabaddeko emmando y'abamweyana ati ate watukidde okubanga ayogera bino abaddeko emmando ya walumbe. Kale babyogera nnyo mu ngeri eyoleka nti oba oli awo ayinza okubanga aba 2-1 oba sometimes aba 3-1 kiba kimutembye okujjuba ne kimwogeza ebyo kati ate bwadda mu senses ze n'atandika okubanga bwaki ayogera ludikya. Ono omujjukira bulungi twamukulipootinga dda wano omusajja mukulu Volodymyr Zelensky naddala mu kiro ekyakeesa ku lunaku olw'omukaaga bwe yavaayo n'agamba nti ekituufu kiri nti emmundu ennyinze olutalo lunyinze sikyamalako n'olwekyo nsaba tugende mu nteeseganya tukkiriziganye ebitundu Russia sofa byakamala okubanga bweyite tukecyulako ebyesigale ng'ekyabisigazza naye nga tebitwalidde ddala naye bye tukkirize nti kale basooke babibeeremu kati bitundu bino ebisigadde ebya Ukraine bye tukontrolinga ebyo mutuyambe mu biyingiza omukago ogwa NATO ddiiru nti akatusooke tulindeko munnange ensi etuuka okubanga bweti ewuniikirira buli omu n'agamba Zelensky bambi gamuwedde omwana alwanyi naye kintu kiri kimuyinza obuzito olaba atuuka okukkiriza okubanga awaayo ettaka lya Ukraine ekintu kyamaze ebbanga ddene ng'akivumirira n'okulayira n'alayira n'akuuma ne ku paasi n'agamba wallahi billahi tallahi yadde an inch of Ukrainian territory tetusobola kujikkiriza genda mu mikono gy'abasajja ab'eggwanga lya Russia kati obudde bumaze okubanga mukwano gwange butambula omusajja mukulu ne yeefukulula n'agamba tunafa tunatuusa awanedde mali gye tukuŋŋaanyizza etumala otuluteekeddwa okubanga luggwa kakati kankubuulire ebyo nna byakyuse dda era mu budde buno otuuka n'okubanga omuga nti ati excellence watugamba mu kiro ekyakeesa ku lw'omukaaga agamba ebyo sibimanyiimu mu majje mwabijja kirebeka Russia oyo propaganda wa Russia omusajja okumujjukiza nti gwe wayogera bwotyo obudde buno agamba oyo propaganda wa Russia agambye nti ekyamazima we are seeking full NATO membership including occupied territories twagala Ukraine yonna kuyingira mu mukago gwa NATO n'amatwale gennyini Russia ge yamalidde okubanga bwetye tukecyulako gayina okubeera mu ekyo bwe tugamba nti Ukraine efuuse memba ya NATO tewali katundu ketuleka wabweru buli bitundu yonna kabibeeri ebyo Russia bye yamalidde okubanga bwetye emaamira onono kyavudde avaayo n'asababu omukago ogwa NATO ba ministers okusupportinga full Ukrainian membership era nga bwati agamba I reject territory exclusions ebyo byokugamba nti ekiri ekitundu kyokka nsooka enkyerese abigobye n'agamba sirani mbwa za ku kyalo tebiriyo tebiriyo njagala ggwanga lyange eryawamu lyonna nga tusobodde okubanga tulingiza omukago abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Amerika ab'eggwanga lya Germany n'eggwanga lya Hungary ge mawanga asatu ono musajja mukulu Zelensky gaakiikidde ensingo ng'agamba gaatandise dda okuba nti gakuba nate ekirooto kye kino kyabadde alina ekyokulaba nti Ukraine eyingiziwa omukago ogwa NATO wabula agamba nti yasobodde okudisikasinga issue eno wamu n'abamu ku abo mukwano gwange bammembazi b'omukago waabadde mu press conference wamu ne European Council President gwe bayita Antonio Costa abamu ne bamuwa essuubi ne bamugamba wamma ki ekyo tuli mabegawo olina okuyingira omukago ogwa NATO tebakkangakanga Zelensky kyekyo wabula n'agamba abadde yakamala okubanga afuna ku ssanyu naddala abo nga bamukakasizza nti tujja kufuula mmemba ate nalyoka afuna amawulire bwe gatyo n'agamutemye enteega omulaga nti n'abamerika bakikubye mixed reactions weziri nga bannaffe ab'eggwanga lya Norway abo nno bo bamaze dda okubanga bamukakasa atuli mabegawo Germany ne America bati ne bavayo mukwano gwange ne bopozinga immediate taxation due to defense concerns tetusobola kumalaga kigwambo tunenga tulinganga abayaye Germany Chancellor Olaf Scholz yavuddeyo n'alemerako ng'agamba nti ekyamazima ekya Ukraine okwegatta ku mukago kirina okubanga kigoberera emitendera tekijja kubanga kiva mu bbanga yenga bwalowooza
kati yensongo yaki musajja mukuru Zelensky azemo kubanga bwati abatabala wakati masimu agaba kubira anti bannange mu nyambe ona agamba our desire for a natural commendation from foreign ministers eyo tujeetaaga nnyo mukadde kano olw'ensonga atula bange ekyamazima kyekyokka ekisobola kubanga kitaasa eggwanga lyaffe but I don't know what might happen during the NATO foreign ministers meeting. Simanyi biki ebinava mu lutuula lwabwe bonga ababidi ba NATO gye bujjawo. Simanyi biki ebigenda okubanga bikivaamu. A window of opportunity will open. Nkimanyi akajjirwa kiri mukwano gwange ak'omukisa ogutuyingiza kajja kugulibwa naye ate nkimanyi. A window will close. Bwoba n'atuula banabo mbayinza okusalo ne bagamba akaaganya ak'okwaniza Ukraine tukaggale. Honestly, there have been so many such windows. Kuba nkimanyi bya ddala tubadde n'obudirisa mwe tusobola okubanga tuyitira okufuuka ba members ba NATO. Naye emirundi mingi bagaya obwolaba babadde batuuka okubanga bakiremesa. Ono musajja mukulu bw'ati avuddeyo n'agamba nti mbalaba we baliawo bangi abagezaako okubanga bakikuba tukanya kubeekubako n'okugezaako okubanga tubanyonnyola lwaki tusaanidde okufuuka bammembazi ba NATO naye abasajja bagezaako okubanga buli kadde boogera ludikya. Naye twagala tubategeeze nti oli n'atuuka okubanga bw'ati avaayo n'akugamba nti ekyamazima nti simanya bwe tuba batumaaniriza ate mu NATO ate kijja kuescalatinga tension n'abalasha kati rasha mugityako kye banneka tubagambe there cannot be an invitation to NATO for part of Ukraine's territories. Naawe alowooza nti nno simanya atugenda kusalawo nti ebitundu bya Ukraine bye tufuga bye mba muteeka mu NATO ng'ate ebirirasha byefuga bibireme kuyingira NATO nedda tetugenda kwetaaga partial invitation nti ebitundu ebimu byo biyingira ebirala tebisigale nedda. This would automatically suggest that all other territories are non-Ukrainian. Ekyo kiba kimaze okwoleka nti ebitundu ebisigadde si byaffe era tuba tumaze okulaga ensi nti ebitundu ebisigadde kyenkana bya musajja manyiddwa ng'Omurasia. N'agamba tiri muwumba tuutu asobola kubanga akkiriza ekyo wabula ono yatuuse okubanga akkiriza the practical challenges of Article 5 implementation, recognizing that member states are reluctant to risk direct involvement across Ukraine's entire territory. Naddala mu lutalo Article number 5 teweyabira yeye kugamba any attack on a member is an attack on all. Bw'olumba member omufe n'oba otulumbye kati naye yatuuse okukiraba nti wabula ate bwenfuuka member ekigenda kubanga kireeta ebizibu. Okunfuula member kitegeeza ki nti mu kaseera kano bajja kubanga bonna bakatibwako okuleeta ebyokulwanyisa banna bannyambe kubanga ndi mmemba ate kati abasajja abarasha bannumbye. Kati naye suubi akyalina musajja mukulu Zelensky ng'agamba kyonna kye kiri nze wendi naye bye bagamba simanyambo ate nagamba ettaka nsikiriza okuliwa Russia ebyo nze sibimanyi oyo propaganda wa Putin. Naye ng'ogamba otya sebo Mr. Jinga nkulamusizza nnyo. Apo ntale ndabira abali Boston eggwanga lya America abali Yusufu nga bagezaako okubanga batugoberera nange nkyaliwo nnyo okusobola okuba nti nkutuusaako mukwano gwange bino byonna.